nga poliisi ekigirese okwekulaba nga tewali muntu yenna tataganya ddembe ly'abantu bazze kusaala n'abantu abazze okubeerawo mu kitiibwa kwa Muhammad Ssegirinya ate munaye okusiibulwa kwagwana olw'ensonga nti abadde mubaka akulembera ekitundu kino ate era abadde mubaka akoledde ekitundu kino ebyamaanyi era nga olidde nga bakugamba nti ebyobulamu mu kubitereza yali musaale era yali omuntu oba oli awo atasibaamu bwekibanga kintu kyakuyamba muntu wa bulijjo oba omuntu wa wansi abadde muntu abadduukirira nga taliko ssaawa mmeka z'omukubira abadde atuuka nga n'abaawo mu budde era n'akola ekyetaagisa abantu ab'enjawulo bagamba nti ng'ogyeko Muhammad Ssegirinya babadde tebalabanga ku muntu mulala yenna akyuka oba atakyuka ng'afunye ekifo ekyobukulembeze kakati nno Muhammad Ssegirinya abamwogerako ng'abadde omuntu abadde nga ne bwe yafuuka MP teyakyuka era akadde kano omubaka akulembera Buganda Caucus mu Parliament Muwanga Kivumbi atuuse mu kitundu kino era omulaba mu motoka va Muwanga Kivumbi yabadde omubaka agambye nti Muhammad Ssegirinya amujjukirako birungi byerere akadde kano naye azze Honorable Olibuterebo ku BBS Refiner Muhammad Olibuterebo ku BBS Refiner togera ku Muhammad Ssegirinya ng'omubaka akadde kano afudde ku bantu bano era badalwanira yesebo Olibuterebo yes togera ku Muhammad Ssegirinya Muhammad Ssegirinya atambuza omukolo gwe olugendo lwe n'alutambuza bulungi naye ng'ebyamututte kulaga jjalibwa gavumenti Museveni yamusiba n'amutta so tewali doubt okufa kwa Ssegirinya kuli occasioned okusalawo kwa president okumuma bail ku nsonga ya bail eyo abantu bangi batunuuliddemu nga ababaka ba parliament nga bagamba nti singa mubayambako kuba omukulembeze wavayo n'agamba nti takkiriza polisi kugaba kakalu kati tanaleeta tteeka likyusa kati alagira bulagizi nga Amini bwe yalagala nga bwe yakola biki tugende tulabe kankoleko sokosanga omukale yoyo mubaka akulembera ababaka abava mu Buganda aba Buganda Caucus Muhammad Muwanga Kivumbi era nga akadde kano naye y'omukwabo batuuse okwongera okulaba nga bagenda mu maaso n'essaala Motive Kasaga yo oli munnamawulire